You go about. You are your number. You have a back. Come away to 25th, which is going to be a Sunday at Missouri, Africa, which is Mukono district, and drivers have started registering. But before we go to that level, I would first like to appreciate all of you, but most especially awezi ubi oyo mwana omukuba naye ajja tubuulira ebinadde ebyaliwo. Safety official Moses Senkungu, omukulu mukama waffe si mukulu bya mulembe mwabalina family swimming pool gyeri waggulu both ey'abakulu n'ey'abato, ebyokulya biri class, effumbiro gyeri eyo okola ukoze order ne baleeta, so ekifo nga mukiraba kiri hospitality yakyo. Webale nnyo, webale ddala. So sponsor ekibuuzo ekisooka, lwaki osazeewo event eno? Ekibuuzo ekyokubiri eri Kawunyemu wakooda DVP wagenze n'okoona ku Kawunyemu ogamba ndowooza yagenda Onaawangudde nnyo ne pasuwa naye tutwagala akagambo ke akakanga kubanga ne manager wa Nkima timu naye bw'aba ayinza otuwa comment neyanza nnyo neyanze. Twakoze the research about the different racers, so come 25th wogenda ku website yaffe ugabet.sing to the history, their past history, and who we expect to win or who we suspect to win. So mujja kujja ku website yaffe kworo yaffe eno tugenda givugaini baba yambako madamu entebe eno giteeke eri yabatega wange egenda kuba in memory ya baganda baffe ne bannyinaffe abatuvuddeko mu bbanga lino. So kyova olaba kuliko ekifaananyi ky'omu ku active driver. Drive ono abadde musaale nnyo mu club ya Umospok. Oba oli mu height bakwereka face. So mwebale nnyo mubale ddala abagenda ku 1-on-1 kirabika? Yeah.
sooka nabula mukasaawe wali nakolera awo emirimu bannange museje esooka nabula nekukwata right nangamba nenzira Amanya nze Johnson Were nga nze event manager ateze club president wa Umo Sport etegese empaka zino. Empaka zino tuzitegese ku autocross championship, the Ugabet autocross championship. Tuzitegese nga one tujjukira banaffe abagenzi abatugenzeeko omuli Rajiv Ruparelia, omuli Dr. Arthur ne Madam Rehema nga mukimanyi bulungi. Madam Rehema yali mukyala wa munaffe Kalule Peter gwebweta Ken Block of Uganda. So empaka zino mulundi ogusoose ku kalenda eza autocross nga autocross ebeera y'abapya abakajoyininga emmotoka z'empaka zibayamba okuyiga engeri y'okuvuga emmotoka z'empaka n'okuba engeri gye ba challenges ze bafuna nga bavuga emmotoka driver yena zaafuna bavuga emmotoka so kuba ebanga training so fa tegese training eyo nga tutegekedde ba driver baffe abapya abaze beetegeke batandika okuvuga emmotoka z'empaka omwaka ogujja bagende mu championship ey'eggwanga. Empaka ezo zigenda kubeerawo nga 25 wali ku Muzuri Africa Namataba we zigenda okubeera olunaku olujja kuba lwa Sunday. Tugenda kutandika ku makya nga tujja kusoosaawo pikipiki zino eziyita mu matale ze bayita enduro. Bwenezi bezinaamala tujja kubaawo ne 4x4. Ba 4x4 bana abavuga zi jeep ezo emmotoka ennene ezi 4-wheel drive double cabin zezo bwezityo zi Land Cruiser, Land Rover ezo emmotoka ennene abavuga ezo nabo bavuge then tusooke tusembyeyo bana abavuga zino nga bola zino ya Pasuwa yino Edi Mukibi ali wali ne VTZ waliwo ne Subaru eri wano ya Kawunye mu Bwete bano nabo balyoke beerige ezaabwe. Okusaba kwange kuli kumu kwokka weewaawo ab'emukono bo si bakakanyavu nnyo naye ndowooza omuzannyo engeri gye gubadde guludde okubeerayoko simanyi embeera zaabwe ennaku zino naye nga kyembakakasa nti safety byonna biri mu layini nga bw'oba obusuubira. Okusaba kuli kumu kwokka singa oba otuukiriddwa ne bakugamba nti wano w'oyimiridde weeyongereko emabega. Nkubiriza abawagizi baffe obutakakanyala nnyo kubanga emmoloka eno bw'eba etabuse etabuka ne badriver bayo ne driver n'atabukiramu. So kati gwali ebweru olina okuyimirira buli lw'oyimirira olina okulaba nti olina woddukira olina we weetaasiza si kudduka naye ng'olina we weetaasiza. Amaanyi okuba nti wagidde invent eno ezze waffe mu Kyaggwe ate nga omuvuzi abanakyagwe kutusinga okuwagira Kawunye Murale tiimu nti ate ali wano eno. Actually nze kuwa Power Resort wamu ne business community ey'emukono bonna bali mabega ga kino tugamba nti mukono yeyina okuba ne badriver abasinga obulungi era ffe tusalawo bannannyini companies abalina companies business mu mukono tetuva sponsoring omuzannyo guno gubeere gw'amaanyi we munajja bonna gye bavudde bajje bageme nti mazima ddala ab'emukono baategese okusinga ku bateeka aba bulijjo. Kati nkowoola abawagizi baffe mwenna gye muli mujje ku lunaku olwo tulabike nga tufuna essanyu tubadde tuludde okufunako. Tubadde tuludde okuvuga nga Pasuwa Rally Team nga bwe tuzzeemu okuvuga tugenze mu bitundu by'embalala gye mwatuwagidde obulungi ennyo naye abasinga temwasobodde kujja. Kaakati ku lunaku lw'Esande nga 25 mbakowoola mwenna mujje ku Muzuri Africa e Namataba tuddemu tulabe ekyuma kyaffe ate mulabe bwe nnyiga abantu. Teri mmotoka nnene teri ntono bonna nsuubira okubeera nga mbakuba omuliro mbawe essanyu nga bulijjo okuyingira mutwalo. Mpozi guno omuzannyo tujjamu nga tuzze kuvuganya
muganda wange Samuel Bwete wa Kawunyemu emmotoka yafunye empya era mujje mugirabeko naye emmotoka empya sirwe ngendo okusooka ozikuba mujjukira bulungi nnyo tugenda kuba tujjukira Rajivu naye ate gwe nasookerako nga nakajja muzannyo guno kaakati nene emmotoka empya temugitya abawagizi mujje nga munyumye bulungi nnyo nga mmanyi nti tugenda kutwala buwanguzi ono ye gavana wa Kyaggwe era ngenda kubeera nga bonna abazze wano mbateeka ku ttaka. Amanya n'eddoboozi ze Samuel Bwete aka Kawunyemu. Abawagizi ba motorsport mwenna abamanyi Kawunyemu mumanyi kikyetegeeza. Vibe gye mwalaba embalala temala mugimanyi nnyo mu bandi mu abawagizi abangi abasanyufu so omulundi guno ate kigenda bakirala kuba tuli waka ng'ate nerale tusuubira okugiwangula tetusuubira busuubizi yo kyemanyi twawangudde dda tusuubire essanyu tusuubire enduulu tusuubire okunyumirwa mujje bangi ku Sande nga mwetegese okuwanika ekikopo mwenna mbayita mu bungi. Muva mavuzi e Uganda tewali muvuzi gwentya nze nga nze sinnalaba ku entry naye sofa bendabyeko sinnalabawo asobola ku wadde kuntiisa kyenyinza okukola ate ekyobunyomi nyinza nobba waka head start aka second nga 2 oba 3 ne bamusimbula nensooka ndika second ezo nendyoka mugoberera sofa kubenda byewo. I welcome my fans. Please you come enjoy. Please we are winning this event. So far I've not seen anyone who can beat us. So you just come support but remember safety is first. Well, we are coming up to support the event. It is us, Ugandans, the business communities in Uganda, to come up and support. We get to know that these lorry drivers, sometimes they use their money, their funds, but as companies, now we are coming in to support them, so they are not alone in this event. So the reason why we are here, we want to support the games, especially the rally. It is very expensive, people cannot do it on their own, but if the business communities and then the communities all come together, they can make it happen. That's why we are here to support the rally, which is going to happen, the auto sport going to happen on 25th this month, May, at Missouri, Africa, Namataba. Thank you so much. Your name? My name, I'm Salongo Mugisha Joseph, a businessman in Mukono and a proud businessman in Mukono. Thank you so much. Shall rest in memory of his soul. 2, we have Rehema. Rehema was a wife to Peter Kalde, the Ken Block of Uganda. So she was an ardent supporter of motorsport, and we felt that we need to remember her. We need to be part, to remember that we have not forgotten them. The other one is Dr. Arthur. Dr. Arthur, you very well know that Dr. Arthur Himbisibwe was in the medical commission of FMU. Dr. Arthur has been very crucial in the medical and the safety promotion of in motorsport. So we felt we need to recognize them, we need to remember them, though they have passed on, but even their family will feel that our families, our kids, our children are remembered. So that's why we had to organize this event. For the upcoming drivers, we are waiting for them to do it, to register, but there are many, around 4 or 5 who intend to start racing, and this is their event. So we expect them to come and race in that event. I've heard Mr. Mwangala is one of them, but he's coming with a buggy. Mr. Mwangala is the treasurer of FMU. I heard he's coming with a buggy. So there are a number of the younger drivers, they are still working on their cars. So at an appropriate time,
we will disclose them that once they have put pen on paper, and what we want from them, their medical report and their driving license.